it is your channel nga tuba tusako ebyokya wano miganda subscribe ati tewera biro kunyiga kadde osobola okufuna notifications zero teka videos mpya rema namakula yongedde okulumya abayaye rema namakula n'omwami Dr. Hamza bano beraze love actually inegena kubera nga ye best couple of the year olw'ensonga nti abantu bano beraze omukwano guli ogw'ekimemete ate naddala nga rema namakula chata kole domu saja techidi yo. Akati Roma na makuru na kuoralero avudeyo na wano mwami na gamba anti ono womu labida duka. Womu labido manya anti jino jemirembe jarurema na makura. Kogeza kono mwese mbelezo wane wano mwese nisizaka manyo. Jakulaba. Jakula wabuka mbwa Rema Namakula. Akati Rema Namakula apostinze ifani mnebya Dr. Hamza. Nga geza kwa kulaga nchi ono jemirembe je guno gwe mukwano gwe yali alindiridde ebanga lyonna akati akavidi kano keka trending nga wano mukibuga Kampala era abayimbi aba celebrities abenjawulo bavuddeyo nga era nabo nga balina akavidi nga kekamu omuli Azizi Azioni naye yasazeewo n'agamba nti nedda sisigara mabega Dr. Hamza siye yekari no kubanga alina akavira kwa kati ne Aziza Zioni ne yarabiseko nga akaviri ke kamuka alina kaviri ke kamuke yasaze omuyimbi Mary Bata tubadde tumanye nti bikoma lukuru nakuruli lwe yatambula ne ba bodyguards kakati Mary Bata ayongeddemu omunnyo mu kiwundu ekintu kino bebibadde biruma nti gwe kibadde kikuluma nti Mary Bata alina ba bodyguards kata ayongeddemu omunnyo mu kiwundu Mary Bata alabiseeko era nga atambudde ne ba bodyguards be naye nga kino kyayongeddemu kyanjawulo Mary Bata kati bamwambaza ngato si just kumuwerekera buwerekezi nga ba bodyguards oba okumukwatirako ku nsawo oba okuvuga emotoka Mary Bata ye bamwambaza bwambaza engatera nga bamwambaza teriika ebyo nti okutamotya ng'olina ba bodyguards okweyambaza engato okusiba kagwako engato tekiriyo ekyo Mary Bata yatukakasiza nti bunange sente kola sente olabe obulamu bwe bunyuma kola sente Mary Bata yatukakasiza nti wokole sente n'okweyambaza toyina kweyambaza actually n'okweriisa tunaatero kirabe ekyo nti n'okweri takyeriisa bamuliisa buliisa chimanye echo yoyo Mary Bata kapene trendinga ku social media kapene bade trendinga ku social media nga olabira ddala omwami nga afa ku mukyala amulaga love ngolabira ddala munange ono omusajja omwami omukyala watali omusajja tabeerawo omusajja ono yakoledde mukyala we baby shower naye nga olabira ddala olubuto lukyali ruto okukola ka baby shower n'ekirabika wabaawo ensonga lwaki omuntu ayanguwa okukola ekintu ekimu niwankubadde nti omwana abanga akyali muto ddala nga bebe akyali muto mu lubuto akati mwami ono yamukoledde ka baby shower n'amulaga love nga tamukkiriza tuula wansi ayagala musitule busituzi nga tayagala mulekerera emabega buli wabeera omukyala alina obeerawo buli wabeera omwami alina okuba nga amukuuma amuwazike yaziri naye nga kirabika mwami abadde amaze ebbanga nga tafuna mwana oba nga byagaana kati wamufunidde n'emyezi nga teginayitako n'emyezi nga bebi tanatandikana kuba nti ye bebi mu lubuto nga namukubirawo ka baby shower namulaga omukwano namulaga nti munange kyonkoledde kyamaanyi nnyo Latif Ssebagala we twogerera yagenda okukiikirira mu kibuga Kampala Latif Ssebagala tujukira nti bamulonze mu kifo kya Jose Chameleon. Dr. Jose Chameleon abadde yesimbyewo ku kifo ky'ekimu n'ekya Latif Ssebagala naye nga Bobby Wine avuddeyo n'asalawo n'agamba nti ekifo kino bagenda kiwa Latif Ssebagala. Tujukira nti Jose Chameleon gye buvuddeko yagamba nti Noop ejja kuba ng'ekoze ensobe ennene nnyonyonyo nga temuwadde kifo. Nejja kubenga ekoze bubi akati ekintu kino kyavuddewa Jose Chameleon bambuuzize empapula credentials bambuuzize empapula za z'emisomo gye oba yasoma oba teyasoma bakimanye akati Jose Chameleon bwe bamubuuze empapula za A-level n'azitwala n'azibalaga
bwe bamubuuzizza eza senior 4 nga tazirina, naye ng'okunnyonnyola kw'abawa ensonga lwaki terina empapula za senior 4 n'annyonnyolawo ebintu bingi, omanyi omuliro gwakwata wano, kino ne kino kyagenda maaso, ebintu byayogedde nga tebikwatagana era ne batabikkiriza. Kati bwe baamaze ne bagamba naye kasita omuntu amala gagenda mu senior 6 asobola okuba nga yayita mu senior 4 kutuuka mu senior 6 tayinza kufuna bufuni empapula eziri yaabo. Kati ne bamukkiriza, yagamba omanyi newankubadde ebintu byatunnyonnyodde tebitegeerekeka, katugende maaso ne kino. Jose Chameleon ne bamubuuza national ID. National ID nga tagirina. Jose Chameleon ne bamubuuza national ID, agambye nti national ID ayina gye yagitwala batereza amannya, omanyi amannya tegakwatagana n'empapula ezimu n'ezimu, so yali yatwala national ID bikwatagane ebintu biriwo bizibu biti. Jose Chameleon ne bamumma ekifo lwa national ID era byebanyonyodde tebabikkiriza, byebanyonyodde tebabiwuliriza olw'ensonga nti baagala omuntu ali serious, omuntu alina empapula, omuntu alina buli kimu nga bakirabako bulabi nga bakuyisaawo. Kati Jose Chameleon bwe twogerera mu nnyivu, Jose Chameleon si musanyufu yadde. Simon Sanyufu era yewera agamba nti nupu ejja kwejusa ekintu kye basazeewo, bakwejusa. Jose Chameleon alidde obuwuka, takyaseka.